Eno ye Salam TV. Alhamdulillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Musa Ismail Sebaita imamu enkowe. Tumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala olw'obuwangazi bw'atuwadde. Tumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala olw'ebyengera byatuusa ku baddu be. Era tumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala olw'ebirungi byatuwadde. Mu birungi Allah byatuwadde, Allah tumwebaza okutukuuma nga tuli basiraamu. Tumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala okutukuuma nga tuli balamu nga tetulina watuluma. Era nitumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala olw'ebirungi ebitaggwaayo byatuwa. Omulabi waffe owa Salam TV, weebale kwekuumira ku lutimbe luno olw'emirembe era omulimu gw'okola gwa bbeeyi. Tugenda kubeera nga tusoma twejjukanya ku ddiini yaffe nga tuyiga mu birungi eby'obusiraamu n'ebikulu bye tulina okukola mu ddiini yaffe, ate era nga bwe tuwaayo n'okukulaakulanya eddiini yaffe. Obusiraamu bwankulaakulana era properties nyingi mu busiraamu, nga properties ezo bazituukako ne bagamba ekyo kifo enkulaakulana ya busiraamu. Nja kwebaza ku ntandikwa y'omulamwa gwaffe abavaayo okukulaakulanya eddiini yaabwe, kubanga ebintu bingi mu nsi yonna nga bimanyiddwa nti ekyo kya busiraamu. Ekyokulabirako, essaawa eri ku gundi ku Masjidil Haram, essaawa eyo ekizimu ku bizimbe ebisinga obuwanvu mu Saudi Arabia, enkulaakulana eyo ya busiraamu. Era ekizimbe ekyo abagenda mu mizizo n'emikolo gy'e Makka kimanyiddwa bayitawo ku kisaawa. Ekizimbe ekyo ekisinga oba ekimu ku bizimbe ebisinga obuwanvu ku Masjidil Haram e Makka, kizimbe kya busiraamu. Era kiragira ddala nti obusiraamu n'enkulaakulana buli bwe buti. So nja kwebaza abantu bonna abafaayo ku nkulaakulana y'obusiraamu. Munzikirize tuggulewo omusomo gwaffe era nga tuguggulawo ne puroguramu enkulu emanyiddwa ey'okusaddaaka, ey'okuwaayo, ey'okuzimba eddiini n'okukulaakulanya obusiraamu. Njagalayo abasiraamu abali eyo 10 insha Allah nga banteera ku namba zaffe zino omutwalo era ngenda kubasoma insha Allah. Njagala nfuneyo abasiraamu 5 nga bampaayo emitwalo 2 egya Uganda, era insha Allah nja nfuna abasiraamu 10 nga bampa 15,000 kulaakulanya eddiini. Yemmwe munnanga abagenda okukola ekyo, yemmwe bembadde neebaza. Mumpulidde nga neebaza abo bonna abafuddeyo okulaba nga obusiraamu nabo bufuna enkulaakulana, era waliwo abaddu nga bo bazimba ddiini yaabwe ng'era banoonyaamu kusasulibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Abasiraamu 5 bampeeyo emitwalo 2 insha Allah, era ngenda bamboogera wano nti gundi fulani atuwadde emitwalo 2 okubeera nga tuzimba omuzikiti insha Allah ta'ala. Abasiraamu 5 emitwalo 2 abasiraamu 10 mutwalo insha Allah. Tuggulewo omulimu gwaffe mu mbeera efaanana bwetyo insha Allah ta'ala. Njagala kulaba ani asooka. Abantu 10 mutwalo, abantu 5 emitwalo 2
n'abantu 10,550. Nsaba wenna agenda okwetaba mu pulogulaamu eno ey'okugulawo okusoma kwaffe, naye tusooke tusonde ku ssente insha Allah nga bwe tulaba pulogulaamu eyo eri mu ddiiro ey'okuzimba omuzikiti. Kkiriza nkusomera ennamba yaffe, oba ojjira mu bamutwalo, oba ojjira mu B2 oba ojjira mu B55. Ennamba yaffe eno eri ku screen awo 07 7 6 4 4 4 220 oba 07 07 7 5 7 5 07 07 7 5 7 5. Njagala kulaba baani abaggulawo. Ab'omutwalo mbaaniriza, ab'ebiri mbalindiridde mbaaniriza, ab'ettaano. Tufuneyo abantu 10 insha Allah nga batuwe 15,500, ate tufuneyo abantu 5 batuwe emitwalo 2 bwe tutyo n'ab'omutwalo tufuneyo abaddu ba Allah 10 abagala eddiini egende mu maaso, abagala obusiraamu bukulaakulane. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Kanneebaze omusajja ayitibwa Ahmed Kizito, era yakulembedde mu b'omutwalo insha Allah. Tugenda kusoma nina entanda ensava ennungi gye mbeetiikidde, n'ensaba mukkirize engeri gye kiri nti tulina obuvunaanyizibwa, tulina ensonga eno nga nsonga yaffe ey'okuzimba ennyumba ya Allah. Nsaba mukkirize tufuneyo abaddu 10 insha Allah, bamutwalo, abaddu 5 abaddu 5 ba mitwalo 2 abaddu 10 ba 15,500 insha Allah. Beeranga otwegattako ku pulogulaamu eno. Ab'ettaano sinnalabayo n'omu, naye nga mbakoowola insha Allahu taala muneegatteko ku pulogulaamu eno. Nsaba ab'ebiri njagala abantu 5 insha Allah. Nsaba mukkirize mbawe kwabo abamaze okutuuka. Geoffrey Mavini Kasule ayingiddewo n'ennusu 5 ebya Uganda. Masha Allah, barakallahu fiik. Mukasa Hafiz azze n'ennusu 9 insha Allah. Sumaya Mutoni azze n'2,000 eza Uganda. Shaban Wandera azze n'3,000 biidhnillahi taala. Olunno omulimu tuba tugutandise. Ahmed Kizito azze n'ennusu 1,000. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Ab'ettaano njagalayo abantu 10 nga baleeta 15,500 insha Allah. Barakallahu fiikum. Njagalayo abantu 5 emitwalo 2 n'abantu 10 nusu 1,000 insha Allah. Beera ng'oyitira ku namba zaffe zino 07 7 6 4 4 4 220 07 07 7 5 7 5. Ab'omutwalo tubuzaayo abantu 9 insha Allah, n'ab'ettaano tubuzaayo 10, ab'ebiri tubuzaayo abantu 5. Nsaba onneegatteko tuzimbe ennyumba ya Allah. Man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Yenna azimbira Allah omuzikiti, Allah muzimbira ennyumba mu jjana. Ab'omutwalo njagalayo abantu insha Allah abantu 10, mutwalo ku 10 mbuzaayo abantu 9. Allahu akbaru, la ilaha illa Allahu akbaru, Allahu akbaru walillahi alhamd. Wenjogerera ab'omutwalo mbuzaayo abantu 8. Ab'omutwalo mbuzaayo 8. Mariam Kagwa akutte namba 2. Namba 1 Ahmed Kizito, namba 2 Mariam Kagwa. Masha Allah. Zahara Nabukenya ajidde mu be 2. Tusaba Allah mwinakkirize saddaaka yammwe. Allahu akbar. Aya eri mu Qur'ani, essula eyitibwa Ali Imran. Allah mweyatugambira tilan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Tojja kufuna birungi. Allahu akbar. La ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd.
ndaba obubaka butandise okujja. Masha Allah, masha Allah, barakallahu fikum. Laki Mukasa ayingiddewo n'3,000. Masha Allah. Ono bamuyita Jamira asaba Allah amuwonye. Tusaba Allah Jamira obulwadde bwonna obukusumbuwa, nsaba Allah tabaraka wa taala abukuwonye bambi era akuwa obulamu obulungi. Tusaba Allah tabaraka wa taala awonye muganda waffe ono mukwano gwaffe Jamira azze ayingiddewo n'2,000 era mu b'2,000 yakutte fulaga yaabwe ab'ebiri ekinyanya akiwanise bwati bamuyita Jamira. Masha Allah. Naye nga mulwadde tumusabireko tumuteekeko mu dduwa zaffe. Tusaba Allah tabaraka wa taala awonye muganda waffe ono Jamira era abeerenga amuwa obulamu obulungi. Jamira mu b'2,000 yakulembedde. Tuli mu kuggulawo ab'ebiri Jamira yakulembedde. Ab'omutwalo nkyayinawo 2 yakulembedde Ahmed Kizito ne Mariam Kaggwa. Essaawa zino eno ab'ettaano. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Obwedda ab'ettaano besinaba kulaba naye nabo mbalabyeko insha Allahu taala. Mu programu yaffe n'ey'olwaleero nsaba Allah tabaraka wa taala sente zonna ezikwatibwa mu Uganda nzirabeko wano ku programu. Njagalayo n'oweetaano insha Allah. Ne bwaba omu bwati oli agambe nti nze etaano alhamdulillah sente zonna Allah azimpadde. Njagala sente zonna mu Uganda ezikwatibwako. Tulinawo akapapula 2 masha Allah bisindikiddwa, 5 mbirabyeko, 1,000 masha Allah, 2 masha Allah, 1,000 masha Allah, 2 masha Allah. Njagalayo omuddu wa Allah omuzira atuweeyo 5,000. Tumanye nti masha Allah programu eguddwawo mu butongole. Njagalayo omuddu wa Allah omuzira mubazira atuweeyo insha Allah 5,000 eja Uganda. Mulindiridde takibira gye mugenda owulira ndeeta y'omuddu wa Allah omuzira mubazira atuwadde 5,000. Gwe tulindiridde oyo ali mu kujja. 07646444220 ali eyo ng'osobola okuwaayo 5,000 egi insha Allahu taala. Nkwaniriza asoose Ahmed Kizito atuwadde 1,000 gw'ensimbi. Mariam Kaggwa atuwadde 1,000 gw'ensimbi. Ab'emitwalo ninawo abaddu ba Allah 2 mbuzaayo abaddu 8 mu b'omutwalo. 07646444220 mu b'2 mbuzaayo abaddu ba Allah 4 mu b'2 akulembedde ye Jamira asaba Allah amuwonye obulwadde. Naffe tugatta eddoboozi lyaffe ne saala zaffe Allah akuwonye obulwadde. Omukyalo ono kyakoze nawe osobola okukikozesa ng'olina ensonga ekutuddemu n'osaddaaka n'osaba Allah abeerenga akuwonya, oba mulimu gw'oyagala n'osaba Allah akuwe omulimu naye ng'osaddaase. Saali eyo ng'olina ensongayo saddaaka era ogoberezeeko edduwa ku nsonga eyo. Sofia Musoki yakulembedde ab'e50,000 era ninawo omu yekka ku mmeeza eno ennene bweti gye mulaba ntuddeko. Ninawo omu yekka Sofia Musoki era mu b'5 yakutte fulaga 5 aziwanise bwati n'agamba ennyumba ya Allah eyina okuzimbibwa. Insha Allah muneegatteko tukole omulimu guno insha Allah. Ab'e5 nno baabo bayingirawo mpezezza 2 nusula masha Allah, barakallahu fikum. Saba Allah buli yakkiriza n'ogonda mu mutima ng'ogondera Allah, nsaba Allah abeerenga akuwa. Sadati Aniwaru masha Allah, simanyi oba yono waffe gwe mmanyi naye Sadati Aniwaru naye yegasse ku mutendera gw'okuzimba ennyumba ya Allah azze n'enusulu 10 masha Allah, barakallahu fikum. Fakihu Iboli azze n'enusulu 10 masha Allah, barakallahu fikum. Ali eyo ng'osobola otuwaayo 5,000 nkuyigga era nkunoonya nkwagaza ki oteeke ku nnyumba ya Allah 5,000. Ali eyo ng'osobola okuteeka ku mulimu guno 5,000 nkuyigga nkuwenja nkunoonyeza ki okwate 5,000 insha Allah olabikireko ku mmeeza eno
eyanjula abasaddaase essaawa eno masha Allah 07 7 6 4 4 4 2 2 teweerabira ab'omutwalo ninawo babiri njagala abantu 8 bampe omutwalo gw'ensimbi insha Allah. Ab'ebiri nkyayinawo omuntu omu yekka bw'ati Jamira asaba Allah amuwonye obulwadde. Tusaba Allah amuwonye obulwadde. Togaana kuddamu amiina kuba nawe oyinza obba ng'oli mulwadde Allah n'alaba mu nniyayo ng'oyagala Jamira awone Allah naye n'akuwonyezaawo obulwadde bwo obukuluma. Naye era Jamira nkukoowoola nga nkugamba sente zino tekirimu bwa haramu. Omuzikiti gukyayina obwetaavu osobola okwongera ebiri emirala n'ali eyo awaddeyo omutwalo naawe osobola okukola kyekimu n'oyongera endala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayr. 07 7 6 4 4 4 2 2 kyoyina kyowaayo. Ayina omutwalo, ayina ebiri, ayina 5. Emmeezi eno nsaba Allah mpeyo omuddu atuweeyo emitwalo 5 bwe giti. Woba ogiina nkunoonya nkwagala ne kyenkwagaza okitegedde njagala ku projekiti yaffe eno otuteereko ezzike. Ayina 1000, ayina 200, ow'e15,000. Ab'e15,500 ninawo abaddu ba Allah 2 bampadde 15,500. Ani awula Allah tabaraka wa taala. Njagala tusome nga bwe tusaddaaka tukulaakulane mu busiraamu mu ddiini yaffe ng'ate bwe tukulaakulana ne magezi mu kutegeera Allah waffe. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayr. Ekinnemesezza okusumulula entanda gyendeese ekintu kino njagala tukiwe vibe insha Allah. Tusome nga irimu insha Allah tugigabana ng'ate ne ssente bwe muweereza. Ali eyo omutwalo oguyinamu guweereze. Ayina 5, ayina 2 n'owe5. Njagala kuba ku takibira ensava ng'erimu amasavu n'eggunna n'ebinnyindwa insha Allahu taala. Usama Katumba ayingiddewo n'3,000 insha Allah. Barakallahu fikum. Sijja kkowa kwebaza abawaddeyo. Kyowaayo kyonna tukisiima era tukyebaza era tukisanyukira. Awadde 10,000 luweereze, ayina 2 giweereze, ayina emitwalo 10. Era oba oyagala owulira ku takibira ng'erimu vibe bagaye nti eno takibira omusajja yiddi etuuse, mufti yazze oba mwazinyi yatuuse. Kola bukozi nsonga zino wammanga. Ayina 5 giteekeko, ayina 10 giteekeko. Oyinza oga nti nze nina emitwalo 2 njagala kuzimba nyumba ya Allah. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Zezo takibira zembagamba si yaidi waliwo atuuse Hajara Nabbosa. Ab'omutwalo ono afuuse namba 3. Ab'ebiri Jamira masha Allah gwe tukyayinawo yekka naye nga tusaba Allah amuwonye obulwadde kubanga saddaaka ye yagireeteddeko ekigambo ndi mulwadde nsaba Allah amponye obulwadde. Ali eyo ng'oyina 2, ayina 5, ayina omutwalo, ayina 10, ayina akakadde, ayina obukadde 3, ayina 5 insha Allahu taala. Beera nga otuuka essaawa eno yennyini biidhinillah tubeere nga tuzimba ennyumba ya Allah. Kyoyina kyoba owaayo, totya totiiririra, kyoyina kisaddaake tuzimbe ennyumba ya Allah. Hajara Nabbosa mu b'omutwalo akutte namba 3 na ab'ebiri akutte ekisooka bamuyita Jamira era ng'ono asaba Allah amuwonye. Ab'ebiri tuyinawo omutubuzaayo abantu 4. Nsaba obeere namba 2 ali eyandaba insha Allah. Nga Allah akuwadde ku ssente oziina ozikwata bwoti noga nti ekituufu kyo mu binneekubye empisa ente tezirimu. Masha Allah nsaba okkirize otuweeyo emitwalo 2 tuzimbe omuzikiti. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ab'omutwalo tubuzaayo abaddu ba Allah 7 mu programu yaffe eno ey'olwaleero. N'ab'ebiri tufuneyo abaddu ba Allah 4 ani atuwa emitwalo 2 tuzimbe ennyumba ya Allah. Omulamwa tugulaba yamba ab'ekatakwi 07 7 6 4 4 4
220. Njagala okutandika ebigambo by'okusoma olwaleero n'ekigambo ky'omuvunuzi wa Qur'ani ayitibwa Ibn Kathir. Ibn Kathir atugambye atya? Man aasha ala shay'in, omuntu yenna awangalira ku kintu. Ulira, Allahu akbar. Olaba otyanga gwe wa Allah omanyikiddwa ti omusajja oyo awangalira ku kusaddaaka. 07 7 6 4 4 4 220. Ab'omutwalo nkyayinawo 3, ab'ebiri ninawo 1, ab'ettaano ninawo abantu 2. Ninawo Sofia Musoki nembaawo ne Sofia Musoki omulalani. Ab'omutwalo ab'ettaano nkyayinamu 1. Sofia Musoki ne Nusura, masha Allah, nina 2 ab'ettaano. So 07 7 6 4 4 4 220 oba 07 07 7 5. Ulira obubaka buno si bigambo byange, bya muvunuzi wa Qur'ani ayitibwa Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Atugambye ate Ibn Kathiru? Ibn Kathir atugambye nti man aasha ala shay'in, omuntu yenna awangalira ku kintu. Gwowangalira ku ki ali eyo. 07 7 6 4 4 4 220. Ibn Kathir atugambye nti man aasha ala shay'in, oyo yenna awangalira ku kintu. Kintu ki kyayogerako nga sinnakyogera? Enamba ze zino: 07 07 7 5. Ibn Kathir atugambye ti man aasha ala shay'in, omuntu yenna awangalira ku kintu kyonna. Gwewangalidde ku ki? Oyinza okuwangalira ku swala, barakallahu fikum, obeera weesiimye. Oyinza owangalira ku kusaddaaka ng'abantu bano Nabbosa Hajara, Jamira n'abalala, ng'abo bamanyiddwa nti bawangalira ku kusaddaaka. Gwewangalira ku kyali eyo. Ibn Kathir aga nti man aasha ala shay'in, yenna awangalira ku kintu. Yaga nti man aasha ala shay'in mata alayhi. Allahu akbar. Aga nti yenna awangalira ku kintu kyafiirako. Kitegeeza ekintu kyowangalirako mu bulamu bwo kyojja ofiirako. Wangala ng'osaddaaka ofiire ku saddaaka, ekyo kibi. Abantu bafa bawookya mipiira, abantu bafa babatuga, abantu bafa kibooko. Omuntu yenna awangalira ku kintu, agambye Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, timata alayhi, kyowangalirako kyogenda okufiirako. Mukaana gwangali eyo weekyekinge gwowangalira ku ki. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yaga nti omuntu yenna awangalira ku kintu, ekintu ekyo kyowangalirako kyofiirako. Allahu akbar. La ilaha illa Allahu. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Ono agambye sijja kuwangalira ku bukodo, kampeeyo eri Allah tabaraka wa ta'ala. Munzikirize nyaniriza abaddu ba Allah 2. Ono bamuyita Samali Kizito, asaba Allah amuwonye obulwadde. Samali Kizito, tusaba Allah akuwonye obulwadde. Azze n'omutwalo gw'ensimbi, asaba Allah Samali Kizito amuwonye obulwadde. Tusaba Allah akuwonye obulwadde. Ono bamuyita Sale erinnya Mere. Allahu akbar. Ono asaba, ono Sale azze n'omutwalo gumu mu 100. Era yali wamma waliyo Jamira yakulembedde n'emitwalo 2. Ab'ebiri mukolenga ab'omutwalo ebakola mujje, masha Allah. Ab'omutwalo essaawa zino eno mpezezza 4. Ahmed Kizito number 1, Mariam Kaggwa number 2, number 3 Hajara Nabbosa, number 4 ayitibwa Samali Kizito, number 5 Sale Mere. Kitegeeza ab'omutwalo
mbuzaayo abantu 5 masha Allah masha Allah. Ab'ettaano ettaano mpezezza 3. Saara Nakiwala ye namba 3. Namba 4 naye mufunye ayitibwa Kiggundu Bashiri, yawaddeyo ku lwa famire. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Ezo takbira za kwewuunya na kwebaza Allah ku lw'abantu bano bagonzezza ne bawaayo. Waliwo abali eyo sente ze balina nga mpitirivu, naye ng'okutoolako 5 omutwala gwe Allah we omutuma Masaka ku bigere. Olaba ng'omuddu awaddeyo mu kkubo lya Allah, manya oyo ali mu bantu ab'enjawulo ku lw'ebigambo bineeno wammanga. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba inna Allaha, ulira ebigambo bino atannawaayo bikwatako nnyo. Inna Allaha, Nabbi agambye nti mazima Allah idha arada bi'abdihi khairan, Allah bw'aba yagaliza omuddu we omuntu mu bitonde bye ekirungi, ista'malahu, Allah amukozesa. Allah bw'ayagaliza omuddu yenna mu baddu be ekirungi, Allah amukozesa. Allah amukozesa atya? Allah amukozesa ebirungi, n'amukozesa n'asaddaaka. Singa Allah aba yagadde omuntu, Allah amuggulirawo okukola ebirungi. Allah bw'ayagala omwana Adamu, Allah amwanguyiza n'amuggulirawo omulyango gw'okukola emirimu emirungi. Oli mu baddu Allah baayagala, kubanga Allah baayagala abawa kukola mirimu mirungi. Bano bonna baddu ba Allah baayagala kubanga abagguliddewo okukola obulungi. Era Nabbi sallallahu alayhi wasallam bambuuza, ya Rasulallah, kaifa yasta'maluhu, Allah akozesa atya abaddu abo? Nabbi kyavaaga nti waffiquhu li'amali salih, Allah abanjuliza, Allah abanguyiriza okukola obulungi. Olaba otya nga sente zino toziwadde mu betingi omutwalo gwo n'oguwa okuzimba omuzikiti? Olaba otya nga Allah takugondereza mwenge kutamiira, kubanga waliyo Allah nga bo bali abanguyiriza okuzitamiiramu, n'omusanga ku kkubo ng'akutunuulira bw'ati. Olowooza akulaba naye nga takulaba, akutunuulira bw'ati nga gumukubye. Allah wayagaliza omuddu w'ekirungi, Allah amuggulirawo okukola obulungi. Abange Allah singa aba yagadde omuddu mu baddu be, amwanguyiriza okukola obulungi. So nkusaba okkirize Allah akwanguyirize nga bulungi, kuba naawe kennyini oyambako omutima gwo. Buli wokkiriza okuwaayo obeera weeyambyeko, obeera weebeereddemu mu bulungi, mu kuyimirizaawo bulungi. Ate buli wokakanyaza omutima gwo, Allah ajja kukuggulirawo ebirala ebitali birungi ate ebikyamu, obeere ng'ovudde mu bantu abalungi era oyingire mu muwendo gw'abantu ababi. So kyenva nkusaba okkirize, okakase nti mu birungi ojja kukolanga ebirungi omuli okusaddaaka, kubanga Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba mu hadithi nti Allah bw'ayagala omuntu mu baddu be amuggulirawo okukola obulungi. Kkiriza tubeere nga tusaddaakira wamu tuzimbe ennyumba ya Allah. 0 7 7 6 220. Kyoyina kyoba owaayo, tokiwanze abuloowa. Olongoosa kabuliyo, oli mu kuzimba ddiini yo, oli mu kuteekateeka emirimu gye emirungi. Singa kaggweramu wano olwaleero, gy'ogenda okwanjula ewa Allah enkya, ogambe nti ya Allah nazimba omuzikiti. Man aasha ala shay'in, yenna awangaalira ku kintu, maata alayhi. Ibn Kathiru atugambye ti omuntu awangaalira ku kintu akifiirako. Waman maata ala shay'in, yenna afiira ate ku kintu, bu'itha alayhi, kyazuukirirako. Bw'owangaalira ku kintu kyofiirako, bw'ofiira ku nsonga yonna era gy'ozuukirirako. Oyagala kuzuukira mu kifaananyi ki? Oyagala kuzuukirira ku ki? Oyagala kuwangaalira ku ki? Oyagala ofiire ku ki? Kyowangaalirako kyofiirako, kyofiirako kyogenda ozuukirirako. So mbasaba tuwangaalire ku birungi, tufiire ku birungi, tuzuukirire ku birungi.
tuwangale nga tusaddaka, tufe nga tusaddaka, tuzukirire ku kifaananyi ekirungi. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Katuwumulemu ate tugenda kudda mu kitundu ekyokubiri insha Allah. Wa barakallahu fikum. Eno ye Salam TV. 2026 is calling and your voters are watching, listening, scrolling and streaming. Ready to lead? Then it's time to be seen, heard and remembered. Next Media is your campaign partner. From TV to radio, digital to mobile, even influencer power. We get your message everywhere. Whether you're running for MP or local council, it's your time, your voice, your victory. Book your space now with us on 0761 001 890. Tusonge Morocco ne Uganda Cranes wamu ne MTN. Gula buguzi bando ya Gaga ng'onyiga star emunoti noti star noti hashi ofuuke na mukisa sobola okwewangulira olugendo olusasulidwa okugenda okulaba Uganda Cranes ng'ensamba mupiira mu Morocco. Gaga tusonge Morocco ne Uganda Cranes wamu ne MTN nga tuli wamu fire yaffe teremesebwa. MTN. Amateeka n'obukwakulizo bigobererwa. MTN erungamizwa Uganda Communications Commission. We all set goals for the day, whether it's keeping healthy or staying on your hustle, serving your customers better or working harder for success. Choose the water that energizes you to achieve your goals every single day. Sip on Union Purified Drinking Water, the secret to staying energized, refreshed and recharged. Union, the better way. Omuzadde kola okusalawo okutuufu ku kusoma kw'omwana wo ng'omusomeseza mu ssomero erina buli ekyetaagisa. Kati nkwanjulira Jakaiza Secondary School e Kabowa. Jakaiza Secondary School liri mixed eri abawala n'abalenzi mu Kisulo wamu n'abava ewaka era ng'abayizi balabirirwa bulungi ddala okuva ku senior 1 okutuuka ku senior 6. Essira tuliteeka nnyo ku mpisa, eddiini saako ebyensoma nga n'abasomesa baffe bonna bakugu nnyo mu curriculum empya. Tusangibwa Kabowa Church Zone mu Lubaga Division oba tukubireko ku 0702 19 64 91 oba 0772 44 397. Omuyizi asomedde mu Jakaiza Secondary School abawankizo nnyo mu buli kyakola. Eno ye Salam TV. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Mbakulisaayo mu bulango ate nsaba mukkirize we tukomye we tuba tutandikira wennyini. Nja kwebaza nate abakkiriza ne batoola ku ekyo Allah kyaba gabiridde. Sara Nakiwala ne 50 yatuuse dda. Kigundu Bashir ku lwa famire 50. Saidi Kamara azze ne nusu 10. Umaru Wanyonyi azze ne 200. Nsaba okkirize nkutegeeze nti ab'omutwalo tubuzaayo abaddu 5 insha Allah. Ab'ebiri ebiri tubuzaayo abantu 4. Nsaba mukkirize insha Allah. Awo wennyini kwe tukomye tugenda mu kuwummulamu we tuba tutandikira
nsaba tufuneyo omuddu wa Allah atuweyo emitwalo 5 insha Allah. Nakibasabye obwedda anakinkolera nja kusanyuka nnyo nawe ojja kundaba nti omusajja asanyuse. Omuddu wa Allah atuweyo emitwalo 5 insha Allah. Abaddu ba Allah bana batuweyo emitwalo 2 ate abaddu ba Allah 5 tubanoonye batuwe omutwalo. Nsaba okkirize ojjiremu abo benjogeddeko wammanga. Ab'ettaano nabo tubuzaayo abantu insha Allah masha Allah. Ab'ettaano tubuzaayo abantu 6. Ali eyo ng'osobola tuwe 15,000. Abantu 6 batuwe 15,000 masha Allah. Barakallahu fikum. Asobola tuwa 5 twagalayo abaddu ba Allah 6 bokka ng'osobola tuwa 15,000. Twagalayo abaddu 5 nga basobola tuwaayo omutwalo. Ab'ebiri tubuzaayo abantu 4 insha Allah. Nsaba okkirize mwabo ofunemu ekifo n'ow'etaano ye ne wenfunayo omu insha Allah. Barakallahu fikum. Mulinze wano mwanirize mulwaniriza olukyasinze masha Allah. Wetugendedde mu kuwummulamu tugambye nti tusomye ku kigambo kya Ibn Kathir. Yagamba nti man aasha ala shay'in mata alayhi. Omuntu yenna awangaalira ku nsonga, awangaalira ku mulimu, awangaalira ku kintu mata alayhi kyafiirako. Oyagala kufiira ku ki mukwano gwange ali eyo? Oyagala kuwangaalira ku kuzimba mizikiti? Allahu akbar. Tulabye ng'omuntu yenna azimba omuzikiti Allah amuzimbira ennyumba mu jjana. Oyagala kuwangaalira ku ki? Nsaba owangaale ng'ozimba emizikiti. Allahu akbar. La ilaha illa Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Abo mutwalo mbuzaayo 4 insha Allah. Sharifu Wambi weebale nnyo, weebalire ddala. Nsaba Allah w'ekitiibwa akugaggawaze, akuwe emaali eya halaali n'ennyumba yo agiteekemu emirembe n'obutebenkevu. 07 7 6 4 4 4 220. Abange oyagala kuwangaalira ku ki? Ibn Kathir rahimahullah atugambye nti kyowangaalirako kyojja ofiirako, ate kyogenda ofiirako n'agamba nti kyojja okuzuukirirako. Nsaba tufuneyo abaddu batuweyo omutwalo, abaddu 4. Ab'ebiri nabo ab'omutwalo abaddu 4. Ab'ebiri abaddu 4 insha Allah. Ab'emitwalo 5 njagalayo omusinna mufuna insha Allah. Ng'omuddu wa Allah oli eyo emitwalo 5 osobola ogissa ku muzikiti. Allahu akbar walillahi alhamd. Ng'osookwata emitwalo 5 sooka otunuulire Allah akuwadde ennyumba ya ssente mmeka? Emmotoka gy'ovuga ya ssente mmeka? Pikipiki gy'ovuga ya ssente mmeka? Abaana bo basomera mu ssomero lya ssente mmeka? Kwata emitwalo 5 oddiseeko Allah. Kale kwata omutwalo gumu oguteeke ku nnyumba ya Allah. Kwata emitwalo 2 ogise ku nnyumba ya Allah. Kwata 15,000 ozise ku nnyumba ya Allah gw'osirike. Ojja laba ng'ebintu bye byonna byekola bwekozi. Man aasha ala shay'in yenna awangaalira ku kintu mata alayhi kyafiirako. Waman mata ala shay'in no yenna afiira ku kintu bu'itha alayhi kyazuukirirako. Wangaala ng'ozimba mizikiti, obulamu bwo bwonna zimba omuzikiti otuuke mu maaso ga Allah okuzuukira ng'ozuukirira mu bantu abazimba omuzikiti. Naam, tweyongerayo mu hadithi endala. Allah tabaraka wa ta'ala yatulaganyisa naga nti wama taqarrabu ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradhatuhu alayhi. Tewaliiwo kintu toyinaayo kigenda kwagaza Allah, toyinaayo kigenda kusembeza wa Allah nga kubeerako na mulimu mulungi Allah gwe yakulaalikako ng'ogukola. Kiriza
nti mubimu kubigenda okufuula ow'amaanyi eri Allah ofuuke w'amaanyi. Tunulira wano ku nsi omusajja okubeera ng'agenda mu State House wano ewaffe wano oli okubeera ng'ayogera n'omukulembeze w'eggwanga wakati awaliwo empuliziganya n'abaana be ne mukyala we n'abantu bonna abamu baba bamutya nga musajja w'amaanyi oyo. Kati teriyo kya bbeeyi ku nsi kwenkana mwana Adamu asembedde eri wa Allah ng'osembeera naki kye tugenda okutuusa ewa Allah. Wano ebitutuusa ku bantu ab'amaanyi sente kyekisookera ddala kuba zo sente munnange Allah yazikolanga ebyazo biralamu. Kubanga omuntu wa sente bakunoonya bunoonya ne batobo ne bakulu omuto bakulu be bamuyita baabo oba taata obaani. Taata ogamba ki naye nga mutabani wo. So osanga omusajja omukulu ayita mutabani we taata lwa sente, ebya sente biralamu. Kati ebitero sembeza abantu ne batuula ku mmeeza emu sente. Ekyokubiri kusoma. Olinga yasoma nnyo obanga yasoma muyivu atuula ku mmeeza ennene olw'okusoma. Kati ekitusembeza eri Allah si bitabo si sente, kukola mirimu mirungi. Kubanga nkukakasa ewa Allah kasitobeera ng'oyagadde otuukayo. Kubimu Allah byasinga okwagala ze sente z'okwata okuwaayo naye ng'okikola buli lunaku. Allah ayagala nnyo omulimu omulungi omwana Adamu gwakola ng'agukola nga gwakagenderere. Kati gwe buli weweewaayo okukola ku lwa Allah n'okukola emirimu emirungi ogenda kusembera ewa Allah. So Allah tabaraka wa taala ebimu ku bitusembeza gyali ng'omwana Adamu asembera ewa Allah, ebimu ku bisembeza abaana Adamu eri Allah bye byobwetteekwa Allah bye yalaalika ku mwana Adamu. Buli wokola ekyo Allah kye yakulagira, mukwano gwange ali eyo, muganda wange ali eyo, seruganda ali eyo, bahaji ne bahajati abali eyo, ebimu ku bibasembeza eri Allah bye mirimu emirungi Allah gye yabalagira okukola buli wogukola. Allah kye yakulagira okukola buli wokikola osembera eri Allah. Njagalayo omwana Adamu atuweeyo emitwalo 5. Njagalayo abantu 4 batuweeyo omutwalo. Njagalayo abantu 4 batuweeyo emitwalo 2. Ani aggulawo ensonga eyo? Abantu 4 ani asooka ku 4 insha Allah mutwalo. Abana ani asooka ku 4 otuwa omutwalo. Ku 4 ab'ebiri ani akiggulawo masha Allah 4 2 4 mutwalo. 6 5. Ninze wano kulaba ani akulembedde mu bo mutwalo 4 ani akulembedde mu b'ebiri 4 ani akulembedde mu be 5 6 ani akulembedde 0 7 6 4 2 0. Barakallahu fikum. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Muzikirize nyanirize Yusuf Kizito azze n'omutwalo. Ab'omutwalo tubulayo 3. Beera kwaba 3 abasembayo muganda wange ali eyo. Ani ajja ku 3? Yusuf Kizito ku 4 yakulembedde. Ebulayo 3 beera ku bannamukisa 3 abo. Ku 5 6 Amula Namuwanga Lamula yakulembedde. Abe 5 mbusayo abantu 5. Nsaba okkirize muganda wange ali yandaba ogiremu abo 5 abasigaddeyo mu be 5. Ab'omutwalo mbusayo abantu 3. Ab'ebiri mbusayo abantu 4 insha Allah. Nsaba okkirize otuwe emitwalo 5. Asobola otuwe 2 tubulayo 4. Asobola otuwe omutwalo twagalayo 3. N'abe 5 nabo twagala abantu 5. Masha Allah tabarakallah wa barakallahu fikum. Kiriza nkuddiremu enamba yaffe kyoyina kyoba oteekako. Ayina omutwalo guteeka okwo. Ayina 15 ziteeka okwo. Ayina emitwalo 5 ziteeka okwo. Buli kyoyina kyonna itiraawo. 0 7 6 4 2 2 0. 0 7
07 7 5 7 5. Njagala omuddu wa Allah ali eyo aga nti emitwalo 2 eja Uganda jigende ku muzikiti olwaleero luno. 07 7 6 4 4 4 2 2 0. Njo omuddu wa Allah aga nti emitwalo 5 nja kuba ku takbira wano jijo jigende jizimbe ennyumba ya Allah. 07 7 6 4 4 4 2 2 0. Njo omuddu wa Allah aga nti omutwalo gugo gugende ku nyumba ya Allah. Wa barakallahu fikum. Ono ramula asaba Allah amwanguize okuzaala. Masha Allah. Lamula nsaba Allah akwanguiriza okuzaala, ate nsaba Allah akuwe balongo oveeyo ng'oli musanyufu. Masha Allah. Nsaba Allah omuddu ono Allah amuwe ezzadde eddungi, amuwe obulamu obulungi, omulyango gwakuto ogw'okuzaala, kubanga okuzaala si kwangu. Tusaba Allah tabaraka taala omukyalo ono asaddaase bambi naye ayagala Allah amuwe okuzaala obulungi. Tusaba Allah amuwe abaana abalongoofu, amuwe ezzadde eddungi, abataase bonna baveeyo bulungi, nga balamu bulungi, nga basanyufu bulungi, ate abawangaaze lamula ne gwagenda okuzaala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairi. Totya kusindika ssente n'osindikirako n'ensonga. Kati ng'ona ayagala okuzaala era tumusabira bambi Allah amusaasire azaale bulungi. Osindika saddaakayo n'oyogererako n'ensonga yo ne tugisoma, oba oliawo mu baddu ba Allah abali eyo waliwo ayinza okumiinisa ebintu byo ne bitambula bulungi. Allahumma amin. Ali eyo ng'osootuwa emitwalo 5, ng'osootuwa omutwalo, ng'osootuwa 50,000, ab'ettaano mbuzaayo abaddu 5, ab'omutwalo mbuzaayo 3, ab'ebiri nembeera nga mbuzaayo abaddu 4. 07 7 6 4 4 4 2 2 0 oba 07 07 7 5 7 5. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Tulabyenga omulimu ogusinga okusembezeewa Allah gwe mulimu gwokolanga Allah yagukulagira ng'okusaddaaka. Kitegeeza okusaddaaka kuba Allah agamba mu Qur'ani okusaddaaka lan tanaalu lbirr, temujja kufuna birungi, lan tanaalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, temujja kufuna ebyo bye mwagala okutuusa nga mumaze okuwaayo ku ebyo bye musinga okwagala. Allahu akbar walillahi alhamdu. Abange abali eyo akaseera katugoba tufuneyo Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Ono agambye nti mube 5 kakande Umaru azze atuuse, abe 5 tusigazaayo abaddu ba Allah 4. Ani atuwayo 15,000 ng'oli eyo tuzimbe omuzikiti gwe Katakwi. Ani ayamba abasiraamu be Katakwi 15,000 insha Allah. Masha Allah. Sudaisi naawe obakawo butuuse. Sudaisi azimbye omuzikiti n'ennusu 10, 10 shillings ezo za Uganda. Masha Allah. Tusaba Allah Sudaisi awaddeyo nusu 10, Allah kirize saddaakayo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bannange njagala tusabe ku dduwa eri abo bonna abalina obulwadde, eri abo bonna abaagala osumulukuka, eri abo bonna abaagala bibatambulire bulungi ebyesibye, naye nga tetunnasaba dduwa. Nsaba buli ayina kyayina akiweereze, tusabe dduwa insha Allah. Abo mutwalo bano esigaddeyo 3, nsaba tubafune tusabe dduwa insha Allah. Abo mutwalo esigaddeyo abaddu 3 insha Allah. Nsaba tubafune n'ab'ebiri bano tubafune tusome dduwa insha Allah, kubanga akadde ko kagenda. Sabura Nassali barakallahu fikum. Saddaaka yetuuse atuuse n'ennusu 10. Sabura Nassali masha Allah. Buli ali eyo
ng'oyina ky'oyina essaawa eno tosigalira, kubanga guno omukisa gwa bbeeyi era gwa muwendo nnyo. Tofikira, tosigalira. Sindika saddaakayo, tugenda kusoma dduwa insha Allah. Ebimu ku Allah byayisirizaako edduwa zaffe okubeera nga zaanukulwa gy'emirimu emirungi gye tukola. Abantu abawangaalira ku bikyamu, abawangaalira ku haramu, abawangaalira ku mize emibi, mutukuze emitima gyammwe, mulongoose ebikolwa byammwe ne saddaaka. Teriyo atasobya, teriyo atakola bukyamu. Naye oba omanyi nti osobya Allah, jangu tusaddaake, Allah tusaasire, Allah tusonyiwe. N'oba olina ekibi kye wakola, beera nga weekuumira ku saddaaka. Tugenda kusoma dduwa, naye ani ali eyo atuwa saddaaka, azimba omuzikiti? Tubeere nga tugenda mu dduwa yaffe y'olwaleero insha Allah. Tugenda kusoma edduwa. Tofikira ky'olina tokigaya. Alina omutwalo, alina ebiri, alina ettaano insha Allah, alina etaano insha Allahu taala. 07 7 6 4 4 220. Ndaba wano abaddu ba Allah bangi leero betufunye nga balwadde, bawaddeyo saddaaka zaabwe, basaba Allah bataasa obulwadde. Negayirira Allah ow'ekitiibwa alabirira ebitonde byonna ebiri mu nsi ne bifuna obulabirizi obutuufu. Nsaba Allah tabaraka wa taala abeere nga abawonya mu baddu be abalwadde. Abaddu ba Allah bonna abali eyo abasaddaase nga bali mu kkubo lya kugenda kusumulukuka, nsaba Allah abasumulule, abataase endwadde, abaana bammwe abawa obulamu obw'essanyu, obulamu obutuufu. 07 7 6 4 4 220. Yusuf Mugalu amaze okutuuka ne nusu 10. Ab'ebiri ebiri mbuzaayo 4, ab'omutwalo mutwalo mbuzaayo 3, n'ab'ettaano ettaano nabo mbuzaayo abaddu 4. Masha Allah. Nsaba Allah omuddu wa Allah ali eyo ng'oso tuwayo emitwalo 2 insha Allah tufuneyo abaddu 4 batuwe emitwalo 2 nawe asobola tuwayo omutwalo tubuzaayo 3, ab'ettaano ettaano tubuzaayo 4. Ani ali eyo ng'agamba 5000 ziizino kanziteeke ku muzikiti zimbe ennyumba ya Allah. Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا أرحم المساكين ويا ذا قوة المتين. تسبى الله ويجتيوا بليا وديك كميتي Allah amuyinji walize amugazirize ensawo ye. Allah akusembereze riziki yo. Buli awaddeyo nsaba Allah amusembereze riziki ye, amutaase riziki y'okulwanagana, amuwe riziki ennyangu, akuwe halali, akutaase haram. Nsaba Allah buli awaddeyo ng'olina obukendeevu eri Allah, Allah akuwe obujjuvu gyali, akutaase obunnanfuusi, akutaase haramu, akutaase amazambi. Buli awaddeyo ng'alya riba, nsaba Allah tabaraka wa taala amugye mu riba. Buli awaddeyo ng'alina ezambi lyonna lyakola eri Allah ng'ayagala oddivaako n'abatayagala, nsaba ffenna mwenna Allah atugye ku mazambi ge tuliko. Nsaba Allah buli akkiriza n'owaayo olwaleero, Allah akutwale ng'oli musiraamu, Allah akutwale nga toli mushiriku, Allah akutwale ng'oli mukkiriza. Nsaba Allah akuwe ejjana eyitibwa Firdausi. Abanga abali eyo omulyango gw'okuwaayo gukyali muggule mu ddakiika zino ezisigaddeyo, nsaba Allah tabaraka wa taala buli ali eyo nga sente aziina mu nsawo naye ng'omutima tegukkiriza, nsaba Allah akugonza omutima obeere ng'owaayo. Omulimu guno gwe tuliko olwaleero gwe mulimu ogukyasinza okubeera ogw'ebbeeyi, ogw'okuzimba omuzikiti, kuba Nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuga nti buli omu saddaaka gy'alekawo omulimu gwakola n'asigala ng'agufunamu empeera oluvannyuma lw'okuva kuno ku nsi, ye saddaaka esigalawo ey'okuzimba omuzikiti. Nsaba mukkirize bannange, nsaba Allah tabaraka wa taala atugonze emitima. Sente zino ze tunoonya ezisigaddeyo, nsaba Allah atuweeyo omuddu, atuweeyo emitwalo 5. Nsaba Allah tabaraka wa taala
abaddu bana batuwe 15,000 abaddu basatu batuwe mutwalo rabbana zidna ilman warzuqna fahama allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin amin. Eddakiika zino ezisigaddeyo nsaba Allah buli awaddeyo ng'olina obusobozi obuyongera okukwatamu, nsaba tukwatemu olukwato olw'ensonga oluggusa ensonga. Abaddu ba Allah basatu batuweeyo omutwalo, abaddu ba Allah bana batuweeyo 15,000, abaddu ba Allah bana batuweeyo emitwalo ebiri. Bismillah. Bismillah etandise ensonga, tuzze bupya. Abaddu ba Allah basatu batuweeyo omutwalo. Masha Allah. Ani akulembera? Ng'oli eyo omutwalo tegukulumya mutwe, ng'oli eyo omutwalo tegukuzza mu kyalo, ng'oli eyo omutwalo osobola okuguwaayo gwe ng'ambe essaawa zino. Abaddu ba Allah bana batuweeyo omutwalo. Abaddu ba Allah basatu batuweeyo omutwalo, bana 15,000, abaddu bana emitwalo ebiri. Ani aggulawo ensonga eno insha Allah? Nsaba munneegatteko tumalirize ensonga eno. Eddakiika esigaddeyo ntini nnyo tubeere nga tumaliriza puroguramu eno. Masha Allah, nsaba mukkirize munneegatteko omulimu guno eno tubeere nga tuguggusa. Ebimu ku bigambo bye tusomye ku kigambo kya Ibn Kathir, yagamba nti man aisha ala shay'in mata alayhi, yenna awangaayira ku ensonga eyo gyafiirako. Waman mata ala shay'in, na buli yenna afiira ku nsonga bu'itha alayhi, ensonga eyo gy'ofiirako gy'ogenda ozuukirirako. Ky'owangaala okola ky'ogenda okufa ng'okola. Oyinza okubeera ng'owangaalidde mu baddu ba Allah abazimba emizikiti, nsaba Allah akutwaliraawo era akuzuukirizaawo. Omuntu yenna ali eyo ng'awangadde ku halaali, nsaba Allah akutwalire ku halaali. Ne bannaffe abali eyo nga bo haraamu gwe bawangaalirako, nsaba Allah abajje mu haraamu abaleete ku halaali. N'abali ku halaali nsaba Allah tabaraka wa taala abanywereze ku halaali abataase haraamu. Kkiriza nti ennamba zaffe zino ayina omutwalo, ayina ebiri, ayina 5, ayina 5, kwoteeka obubaka bwo 07 07 7 5. Kyoyagala okuwa Allaho kyaniriziddwa essaawa eno. Fakihu Kiboli yawadde 1000, agambye nti kanyongereko ziwere 15,000. Masha Allah. Saba Allah tabaraka wa taala buli lunaku abeere nga akuwa, buli lunaku akugabirire, lunaku akwongere nga nawe womanyi okwongera. Obeera onoga ti kanyongere. Nsaba Allah mwenna abawe omutima ogwongeranga. Bw'owangayo ng'oyongerayo, bw'owangayo ng'oyongera endala. Abaliyo nga musobola okwongera endala mwongere, kubanga gy'okoma okuwaayo mu kkubo lya Allah naawe obulamu bwo gye bukoma okutangaala. 07 07 7 5 7 5. 07 07 7 5 7 5. 07 7 6 4 4 4 220. Tuzimbe ennyumba ya Allah era tuwangaalenga tuzimba ennyumba ya Allah. Kwantwala omukisa guneeno okwebaza abawaddeyo, nsaba Allah tabaraka wa taala abagabirire, abagaziyirize, mubeere nga muwaayo. Era ali eyo ng'owaddeyo ng'olina ensonga ekutte, sente toziraba, emirimu tegitambula bulungi, byotunda, obulwadde, nsaba Allah mwenna bambi abeere nga abamalira. Nze siina buyinza, siina maanyi, amaanyi ga Allah. Tweyanzege tusigale nga tuwaayo, tuwangale nga tuwaayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
eno ye Salam TV. Akade kamasenge jetura ho kalirengera kubanga nkusosotolera bingi betusobodde okunganya olunaku olwaliro kansubira olunaku lukutambudde abulungi nnyo naye enkola etya tusoka kulaba mitwe ate bwe tukomawo ne